Breaking news gwe tulinawo mu maanyi amangi ddala eddakiika eziiseeko emabega Pulezidenti w'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'alangira nti mu kaseera kano we tulabidde akatambi afulumye eggwanga erya Uganda era bw'atyo agenze mu mawanga ag'ewabweru ekitegeeza nti okumala emyezi egiwererako ddala ebiri nga Robert Kyagulanyi Ssentamu aliira ku nsiko mu kaseera kano ate kaakati adduse agenze mu buwaŋŋanguse. Kino kiddira oluvannyuma lw'okubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu ennaku z'omwezi nga 16 omwezi ogwa January omwaka guno gwennyini lunaku lumu lwokka oluvannyuma lw'akalulu akakubwa ennaku z'omwezi nga 15 yadduka mu maka ge oluvannyuma lw'okufunako obubaka okuva ku gimu ku mikwano gye wali eri mu UPDF nga gimutegeeza nti yandibadde adduka okutaasa obulamu bwe olw'ensonga nti mutabani wa Mwami Museveni yali atoye order abeere nga akolebwako. Kakati nno bintu bingi nnyo ebigenze mu maaso okuba nga bibeerawo mu bbanga linene ery'emyezi ebiri. Robert Kyagulanyi Ssentamu asobodde okuba nti ayogerako wali eri mu international community nga akozesa emikutu emitimbagano. Geneva Summit yayogererayo, ne wali eri mu palamenti y'omukago ogw'e Bulaaya n'ayogererayo, wabula ate waneeno mu ggwanga erya Uganda Kyagulanyi agenze mu maaso okufulumya obutambi obw'enjawulo okwongera okuzzaamu bannayuganda amaanyi awamu n'okubakubiriza okuba nti nno balwanira obuwanguzi bwabwe. Kakati nno ojja kujjukira nti nno wiiki ng'emu emabega Alex Waiswa Mufumbiro yavaayo n'ategeeza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu is not hiding but working underground. Mu katambi ke tugenda okulaba Kyagulanyi avuddeyo okunnyonnyola ng'ategeeza nti agenze mu mawanga ag'ewabweru abeere nga asobola okusakira eggwanga erya Uganda babeere nga abazungu bano ebbanga lyonna babadde nga bavujjirira General Yoweri Kaguta Museveni basobola okumuteekako akazito ate n'akakookolo kaveeko kabadde nga abalimbisa nti akozesa nkola ya demokrasiya era wano mu ggwanga erya Uganda gavumenti ye egoberera amateeka. Gwampuliza Point Media UG ensonga z'omu katambi ka Robert Kyagulanyi Ssentamu tugenda kuba tuzeetegereza we tumala tugenda kuba ate tuzikolako analysis kigambo ku kigambo mbere nga nkunnyonnyola bulungi nnyo buli kimu kyonna kyonna obeere nga okitegeera. Jjukira nti nno mu kaseera kano ne mukyala we kennyini Baby Tungo Kyagulanyi yadduka mu ggwanga erya Uganda. Ensonga kaakati ezibaddewo mu nnaku eziiseeko emabega ze ez'okuba nga omu ku ba personal assistants be Don Najja Sheriff mukyala we yawambibwa nga balowooza nti oboolyawo Kyagulanyi yeekwese mu maka gaabwe. Gye buvuddeko twalabye abasirikale Electoral Commission be yamuwa okuba nga bamukuuma mu campaign trail nabo bennyini nga bakwatibwa ne babuuzibwa kajjoojjojji w'ebibuuzo oluvannyuma ne bagobwa n'okuva mu poliisi nga gavumenti ebasuubiriza okuba nti nno baamuyambako okutoloka. Wabula byonna gavumenti byegenze mu maaso okukola mu kaseera kano okwegaana okuvaayo okufulumya statements ez'enjawulo nga bagamba nti banoonya Kyagulanyi ate ng'oludda olulala bagamba nti tebalina kye bamwagaza. Byonna birabise nga ebyobwerere olw'ensonga nti mu kaseera kano Robert Kyagulanyi Ssentamu awera nkolokooto ku ki kyagenda okukola eri gavumenti ya Mwami Museveni. Katumuwulirize mu katambi kano oluvannyuma tukomewo okunnyonnyoka biki by'asobodde okuba ng'ayogerako. Fellow Ugandans and friends of Uganda all over the world, by the time you see this video, I will have left the country for some good. Fellow Ugandans and friends of Uganda all over the world, by the time you see this video, I will have left the country for some critical engagements outside Uganda. And at the right time, I will come back and continue with the cause. I thank all of you fellow Ugandans who have concealed and protected me for all this time when the regime was looking for me. Those of you who fed me, those who clothed me, and those who offered me shelter. I will not mention your names, but God bless you. I thank the men and women in uniform who defied the illegal orders and instead of arresting me, gave me the information that I needed to keep safe. I thank the priests who prepared mass for me and supported my spiritual life when I needed it most. I thank my family for staying strong in these tough times. I want to thank in a very special way the people of Uganda for your prayers, for your support, and your encouragement. You have once again demonstrated that once you believe in something, especially an idea of liberation, you will contribute the little that you have, including risking your lives and your families to protect those that are fighting for that idea. You did this before in the 1980s, and you have done it again in 2026.
And I'm sure you will continue doing it whenever it's necessary. Just different times, different generations, but same mission, a mission to freedom. It's laughable that for almost 2 months, the entire security apparatus of Uganda has invested billions of taxpayers' money to search for me everywhere, but they failed to get me. Why? Because the people have protected me. They have staged roadblocks everywhere, searching vehicles and even forcing motorcycle riders and their passengers to remove helmets, causing traffic jam and inconveniencing citizens, all on the orders of Museveni's son. They have raided homes of my comrades, searching for me. I mean, just 2 days ago, they raided the home of my personal assistant, Comrade Don Sheriff Naja, and when they didn't find me or him, they abducted his wife, and she's still missing up to the present. Good enough, all this was caught on camera. You have seen what happened to the 9 police officers that were assigned to me by the Electoral Commission during the campaigns. They were arrested, they were detained, and now they've been dismissed from the police force with disgrace, apparently because they did not aid the regime in spying on me and preventing me from leaving my house on the 16th of January, even when their assignment was over and they were officially withdrawn on the 15th of January. Now, I want to say this again to you, fellow citizens. We won the 2026 presidential elections. We won it, and Museveni rigged it. And that is why, out of shame and lack of legitimacy, him and his son are searching for me everywhere. They raided my home on the 16th of January, but I was able to escape from them. A few days later, they conducted another raid. And in this raid, they assaulted my wife and family members. They vandalized our house. They stole various items and occupied our home. And up to now, our home is still surrounded by the military. Now, this is why I'm hiding, and that's why I'm leaving the country for a while. We decided to fight back, not only within the country, but also internationally. And among the things that we hope to pursue are targeted sanctions against Museveni and his enablers. We also want those countries that are funding Museveni's killing machine to stop, and if possible, to completely cut ties with the regime in Uganda. In the recent days, we've been speaking on international platforms, although we've been doing it virtually. Now, we are going to be doing it physically. And on that note, I want to notify the comrades and leadership in the diaspora that I will be with you in the coming days. Let us prepare to lobby, to mobilize, to organize and push back against the violations in Uganda. In my absence, my Deputy President, Dr. Lina Zedriga, who has just been released from prison, will be acting president. After doing my work on the international platform, I will return back to my country and let the regime do whatever they want to me in full view of the world. After all, I have not committed any crime. Running for president is not a crime. For now, I ask you, comrades, to remain firm, to remain united, and to keep the hope alive. People power, our power. Our power, people power. For God and my country. Gwe awuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG obwe bubaka bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bwe nkutegeezezza mu maanyi amangi era mu busungu obw'ekitalo Kyagulanyi alangiridde nti kakati okumala akaseera tagenze lubeerera wabula okumala akaseera agenzeeko mu mawanga ag'ewabweru adduse okugenda mu buwaŋŋanguse abeere nga abaako emirimu egy'amakulu gy'akola oluvannyuma akomewo era nga bw'abadde ategeeza mu videos eziwererako ddala Kyagulanyi agamba nti agenda kukomawo mu kaseera akatuufu olwo nno gavumenti ya General Museveni babeere nga bakola kyonna kyonna kye baagala okumukola era babeere nga bamutuusaako kyonna kyonna kye baagala okumutuusaako kakati tulina ensonga nnyingi nnyo ze tugenda okuba nga tukuba mu ttooki oluvannyuma lwa Kyagulanyi okuvayo okulangira nti kakati adduse agenze wabweru w'eggwanga. Jjukira nti no bannayuganda abawererako ddala abalwanyizi b'eddembe ly'obuntu
awamu n'abo abaali bakozeeko mu gavumenti ya Mwami Museveni mu kaseera kano badduka okugenda mu buwaŋŋanguse olw'okutya nti obulamu bwabwe buyinza okutuusibwako obulabe. Embeera eyo Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kaseera kano naye gy'alimu, wabula ye agamba nti agenda kuba akola emirimu egy'amaanyi era egy'enjawulo okuloobinga nsobola kukinnyonnyola mu Luganda nga okusakira. Agenda kusakira bannayuganda okulaba nti amawanga gano ag'abazungu agabadde gaasibwako akatambaala ako kaggyibwako batandike okulaba Mwami Museveni ne gavumenti ye kiki ddala kye bali. Okumala ebbanga lya myaka 4 General Yoweri Kaguta Museveni agenze maaso okufuga eggwanga lino erya Uganda, wabula nga n'abazungu bano bagenda maaso okukolagana naye nga balowooza nti mukulembeze atuukiridde. Wabula mu kaseera kano Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyo kye kimu ku ebyo by'ali mu kukola bukubirire okulaba nti aggyawo, era nga kano ke kamu ku bukodyo bw'akozesa okunafuya gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Details zonna naddala ez'omu katambi ka Robert Kyagulanyi Ssentamu mu maaso awo tugenda kuba tuzikuba mu ttooki, wabula okusookera ddala nkwaniriza era ne nkubuuzaako gwe nawe naakyasobodde okuba nga weekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG bulijjo kutegeeza nti waneno we tusinziirira okutuusaako embeera mu kisawo eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda ku mirirwano awamu ne mu mawanga ag'abazungu. Kasita ensonga zibeera nga zikwata ku ggwanga lya Uganda, gwe switching buswitchinzi ojje waneno ku mukutu tubeere nga tukutuusaako buli kimu. Gwe yakatweyongako nja kukwaniriza ate nkubiriza ekintu kimu, genda maaso beere nga osubscribinga, teekako notification bell, likinga, sharing ate commentinga tubeere nga tutambula nga ate famire. Mu kiseera kye kimu njagala okujjukiza Hajjatina Kalemba omusomi w'Edduwa ng'ono asangibwa Busaabala ku stage esembayo. Gwe wenna alina ekizibu oba ensonga ezikusumbuwa mutuukire agenda kuba akukolako mu nkola ey'ekikugu akulombera Edduwa ensonga zibeere nga zitereera. Hajjatina Kalembe akutegeeza nawe oba ng'oli wabweru w'eggwanga erya Uganda tofiirwa omukisa guno ng'oyagala okumanya ebisingawo mukubire ku nnamba eri noti 75237529. Salamu alaikum. Hajjatina Kalembe omusomi w'Edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku Dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye, papula zeesibye, kino kyekyoto kwensabira omukisa kobe ng'oliriddawa wali wenkusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku Dduwa ofune omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Hajjatina Kalembe gambawo ennamba yange yeeno 0752 temuddeeyo nemwebakira ebizibu mukobe ku nnamba yange eno. Butereevu ku mukutu ogwa Point Media UG kw'okyali webale nnyo okutambula naffe. Kakati okusinziira nti nno Robert Kyagulanyi Ssentamu agenze wabweru w'eggwanga erya Uganda, tulina ensonga ezimu mu kaseera kano ze tugenda okussaako essira, era ensonga ezo ze butya ate we tulabye nga amawanga gano ag'abazungu gagenda mu maaso okukolagana n'eggwanga erya Uganda okumala ekiseera. Wabula ate era mu kiseera kye kimu tubeere nga tukuba ttooki na mu nsonga ki Kyagulanyi z'asobodde okubategeezaako bukyanga yeegatta mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu mwaka gwa 2017 ng'asooka okufuuka omubaka owa Kyaddondo East. Gwampuliriza nzize nga nkunnyonnyola nti akamu ku bukodyo Kyagulanyi kaakozesa ke k'okulabisa gavumenti ya Mwami Museveni mu mawanga gano ag'abazungu, era ng'ekyo kijja kuyambako okulaba nti bamunafuya. Kakati Kyagulanyi nga nkufundirizzaamu era nga nkunnyonnyola bulungi nnyo obeere ng'otegedde biki by'ayogedde mu lulimi olunyaanyimbe. Kyagulanyi ategeezezza nti bannayuganda banne awamu n'emikwano gye we tunaalabira akatambi ke tuva okuwuliriza kijja kuba kitegeeza nti afulumyemu mu ggwanga erya Uganda era bw'atyo agenze mu buwaŋŋanguse okumala akaseera abeere nga abaako emirimu emikulu gy'akola. Kyagulanyi agamba nti emyezi 2 emabega Mwami Museveni yaddamu okunyigiriza okwagala kw'Abannayuganda, bw'atyo ne yeerangirira ng'omukulembeze ku mudumu gw'emmundu.
ng'olunaku lumu luyiseewo olw'okuba Mwami Museveni yali aswadde ate ng'atidde bw'atyo n'atuuma amagye okuba nti gasalako amaka ge era babeere nga bamulumya. Wabula Kyagulanyi agamba nti yasobola okwebasimattuka bw'atyo n'adduka n'agenda mu kwekweka oluvannyuma lw'okutegeezebwako abamu ku minywanyi gye mu UPDF nti Odda yali etoyeddwa obulamu bwe butuusibweko obulabe. Wabula Kyagulanyi agamba nti ebintu bingi nnyo ebibaddewo mu bbanga eryo ery'emyezi ebiri. Bukyangadduka ewuwe gavumenti ekoze buli kimu kyonna ky'esobola okumunoonya era okumuyigga babeere nga bamufuna. Jjukira nti nno mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Museveni omukulu General Muhoozi Kainerugaba era omudduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda ye ng'asinziira ne ku mukutu gwe ogwa X yavaayo n'ategeeza nti ayagala atte Kyagulanyi ono era n'akakasa nti bakkomando be bali mu kumuyigga bamukwate abeere mulamu oba mufu. Ensonga eno eviiriddeko abamu ku abo abali mu gavumenti okuvaayo okuwa statements ez'enjawulo nga bagezaako okusazaawo biki General Muhoozi bye yayogera. Minisita Chris Baryomunsi owa ICT yavaayo n'ategeeza nti biki General Muhoozi byayogera tebiriimu mulamwa era Bannayuganda tebalina bitwala nti birimu eggumba. Era bw'atyo ye n'ategeeza nti gavumenti terina kyeyagaza Kyagulanyi asobola n'okkomawo mu maka ge n'abeera nga yeeyagalira eyo. Ne tulaba omwogezi wa poliisi Kituuma Lusoke ne bategeeza nti tebalina kye baagaza Kyagulanyi. Ne tulaba omwogezi wa UPDF Kano Chris Magezi naye ng'akkaatiriza ensonga y'emu, naye ate ebikolwa byo bibadde biraga ekintu kya njawulo. Kakati Kyagulanyi agamba nti mu bbanga lino ery'emyezi ebiri ennyumba ye yennyini nga kw'otadde n'amayumba gaabo baminywanyi be baakolagana nabo nga kw'otadde ne bakulembeze banne gayingiddwamu nga gavumenti esuubira nti kwese. Ne batakoma okwo ne bateeka roadblocks ez'enjawulo awamu n'obufo obw'okukebereramu emmotoka nga kw'otadde ne boodabooda olw'okuba baagala okumuzuula. Jjukira nti nno ku lunaku olwa Mande eno twalabye ne statement eyafulumye mu UPDF nga bagamba nti roadblocks ze baatadde wali eri ku Gayaza Road olw'ensonga nti baagala Bannayuganda abakozesa enguudo babeere nga bagoberera bulungi nnyo amateeka ag'oluguudo. Wabula Kyagulanyi bino yavuddeyo n'abikubamu ebituli ng'agamba nti ekyewuunyisa gavumenti ya Mwami Museveni tennaba kuyiga nti omuntu Bannayuganda gwe bakwese talina kutawaanyizibwa. Era ekyo yandibadde akimanya okusinziira ku experience ye yennyini gye yayitamu akaseera we yali mu nsiko ng'alwanisa okuggyako obukulembeze obwali bunnyikiza eggwanga erya Uganda. Kakati nno baba UPDF baavuddeyo ne babyegaana nga bagamba nti bali mu kukolagana na poliisi okulaba nti amateeka g'oluguudo gagobererwa. Kyagulanyi mu katambi agenda mu maaso okunnyonnyola ng'agamba nti ne ba police officers abaamuweebwa okumukuuma mu campaign baagobeddwa ku mirimu. Sitole eyo tubadde tugikolako kaakati okumala ennaku nga 3. Ku lunaku olwokusatu lwe twasooka okukitegeerako nti ba-officers bano eno baali bakwatiddwa era nga bali mu police station emu bali mu kubuuzibwa kajojjogi w'ebibuuzo. Oluvannyuma ku lunaku olwokutaano ne batwalibwa mu police court era ng'eno baateekeddwako omusango ogw'okulagajjalira emirimu gyabwe. Kyokka Kyagulanyi yavuddeyo n'annyonnyola nti ennaku z'omwezi nga 16 we bali mu kubateekako emisango nti baalemereddwa okukola emirimu gyabwe baali baamaze dda okubamuggyako kubanga baakoma kumukuuma ennaku z'omwezi nga 15. Kyagulanyi agamba bino byonna gavumenti ebikoze mu bbanga lya myezi ebiri nga bafuba okumunoonya okumukwata ekintu kye balemereddwa. Agamba nti baakola n'obulumbaganyi ku maka gaabwe nga famire mu kyalo era nga bamunoonya ate n'ennyumba ye wali eri Emagere ne we buli kati
ekyali wansi w'amagye awamu ne poliisi. Wali eri mu kakiiko aka Public Accounts Committee, Honorable Goretti Namugga yagenze maaso okunyiga era okubuuza Deputy IGP omukulu James Okyaya ng'amubuuza amaka ga Kyagulanyi mu kaseera kano nga ne kkooti yamala okuwa ekiragiro gavumenti ekyagakolamu ki. Omukulu n'ategeeza nti amaka bajja kugavaamu nga Kyagulanyi akomyewo olw'ensonga nti poliisi oba gavumenti etya nti wayinza okubeerawo ababbi abagayingirira ne babba ebintu bye nga Kyagulanyi ne famire ye tebaliiyo. Mu katambi kano Kyagulanyi agenda mu maaso okunnyonnyola ng'agamba nti bino byonna babikoze wabula tebasobodde kumufuna olw'ensonga nti bannayuganda be bamukuumye ne bamuprotectinga era ne bamushelteringa ne bamuwa ew'okusula. Agamba nti leero alangirira nti okumala ebbanga ttono nnyo agenda kuba asooka okuva mu ggwanga agende ateeke engalo ze ku mirimu emikulu ddala, wabula mu wiiki ezinaddako ajja kuba asobola okwengeejinga ne mikwano awamu ne allies okwetooloola ensi yonna nga tannakomawo wano mu ggwanga lya Uganda. Olwo nno alyoke ayongere okusindiikiriza okulaba nti alwanirira enkola eya demokrasiya awamu n'eddembe wano mu ggwanga erya Uganda. Era Kyagulanyi alemeddeko ng'ategeeza nti mu kaseera kano akubiriza bannayuganda basigale nga bali ku mulamwa guvaako ate basigale nga bali bumu. Mu bufunze obwe bubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu bwagenze mu maaso okutegeeza eri bannayuganda mu kaseera kano nga kaakati tukitegedde mu butongole nti afulumya eggwanga era genze mu buwaŋŋanguse. Okumala ebbanga kaakati naddala wiiki eno tubadde nga tufuna eŋŋambo eziyitiŋŋana nti Robert Kyagulanyi Ssentamu afulumya eggwanga era takyalimu, wabula kaakati kimaze okukakasibwa. Embeera ekuleetera okwewuunya kiki ekiri mu gavumenti ya Mwami Museveni naddala nga kaakati Kyagulanyi takyekwese wano mu ggwanga wabula agenze mu mawanga ag'ewabweru okubaako n'ensonga ate zayongera okukwatiriza. Mu mwezi ogwokubiri Robert Kyagulanyi Ssentamu yakola damage ey'amaanyi eri gavumenti ya President Yoweri Kaguta Museveni olw'ensonga nti ennaku z'omwezi nga 18 Kyagulanyi yayogera wali eri mu kiyitibwa Geneva Summit for Human Rights and Democracy. Guno si gwe gwali omulundi gwe ogusoose. Ngutegeezezza nti okuva we yeegatta mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu mwaka gwa 2017 Kyagulanyi azzenga aluka n'okukola connections si wano mu Uganda mwokka wabula n'amawanga ag'ewabweru mu kaweefube w'okulwanisa gavumenti ya Mwami Museveni. Kakati oluvannyuma lw'akaluuko omwaka gwa 2021 Kyagulanyi yayolekera mu Geneva. Ku mulundi ogwo yagendayo mu buntu okwawukanako n'omulundi guno we yabaddeyo ng'ayitira ku mikutu migatta bantu n'asobola okutegeeza ensi yonna kiki ekigenda mu maaso wano mu ggwanga erya Uganda. Ennaku z'omwezi nga 23 Kyagulanyi n'asobola okwogerako mu palamenti y'omukago gw'e Bulaaya era ng'akuba ttooki mu mbeera eriwo mu ggwanga erya Uganda. Ate era si gwe gwali omulundi ogusoose naye okugendayo wabula era oluvannyuma lw'akaluuko omwaka gwa 2021 mu mwaka gwa 2022 Kyagulanyi lwe yasooka okwogerako mu palamenti y'omukago ogwa Bulaaya gy'oyinza okuyita European Union Parliament, era ng'omulundi gwe ogwokubiri yazzeeyo kukkaatiriza na kubanja nti Uganda yeetaaga obuyambi so si kutunuulirwa na kisa era so si kusaasirwa wabula okugijjako omukulembeze bangi nnyo kaakati gwe bayita nnakyemalira. Njaga okutegeeza gwe ali ku Point Media UG nti Robert Kyagulanyi Ssentamu si ye mukulembeze ow'oludda oluvuganya gavumenti asoose okugenda mu buwaŋŋanguse olw'okuba ayiggibwa era olw'okuba obulamu bwe buli mu katyabaga. Ojja kujjukira nti nno Dr. Kizza Besigye kaakati ali mu kkomera nga ali mu kulwanirira bulamu bwe na ddembe lye
ng'omusango ogwamuteekebwako ogw'okulya mu nsi ye olukwawamu n'okugezaako okutta omukulembeze tuli mu myezi egiwerako ddala 16 wabula nga tegunnaba kukwatibwako, tegunnaba kuwozesebwa. Mu myaka egya 2000 Dr. Kizza Besigye naye yaddukako mu ggwanga erya Uganda bwe yali yakatandikawo ekyayitibwa Reform Agenda oluvannyuma ne kifuuka FDC, era nga yagenda okukomawo wano mu ggwanga erya Uganda nga ssemateeka azzeemu okukkiriza ekiyitibwa multi-party dispensation mu mwaka gwa 2005. Olwo nno Dr. Besigye n'akomawo n'asobola okwetaba mu kalulu k'omwaka gwa 2006 nga yeŋŋanga era ng'avuganya General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati mu kaseera kano mu kyasa kino kye tulimu oba ku mulembe guno gwe tulimu ogwa social media, Robert Kyagulanyi Ssentamu ayongeredde ddala okuteeka ttooki ey'amaanyi ku bukulembeze bwa Mwami Museveni era nga kizibu nnyo okuba nti nno ensonga zino zeewalwa okusinziira nga ensonga we zibadde zigenda. Kaakati nno embeera bw'etyo bw'erabika eri Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekibuuzo kiri nti Kyagulanyi gy'agenda agenda kuba akolayo ki? Kakati ne mu mwezi ogwo ogwokuna twasobodde okukitegeerako ennaku eziyiseeko emabega nti Robert Kyagulanyi Ssentamu abategesi abamanyikiddwako nga Renewed Democracy Initiative bagenda kuba bamuwa omudaali era bamusseemu ekitiibwa nga omuzira alwanirira demokulasiya mu nsi yonna yonna. Ku ssemazinga wa Africa kyategeerekeseeko nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yekka agenda okuweebwa omudaali guno. Abantu bali bana nga kuliko Ambassador John Bolton, Senator McKelly awamu ne Honorable Chrystia Freeland. Bonna bazungu era nga bagenda kussibwamu ekitiibwa olw'emirimu egy'enjawulo gye bakoze, abamu ku bo mu ggwanga eri Amerika, ate omukyala Chrystia Freeland emirimu gy'asobodde okukola wali eri mu ggwanga erya Ukraine ku ky'okulwanirira emirembe gy'abantu awamu n'okukakasa nti amateeka gagobererwa. Kyagulanyi ye yekka waneeno ku ssemazinga wa Africa agenda okuweebwa omudaali ogwo. Kakati bwe kibanga ddala mu butuufu akaseera ako kajja kumusanga mu mawanga gano ag'abazungu, Kyagulanyi tuyinza okumulabako nga yo atuuseeyo mu buntu okufuna omudaali guno n'okussibwamu ekitiibwa ng'omu ku abo abawaddeyo obulamu bwabwe okulwanirira enkola eya demokulasiya. Ekimu ku ebyo ekiyinza okunnyonnyola lwaki kakati kituuse ekiseera n'ava mu kuliira ku nsiko wano ku ggwanga erya Uganda n'asalawo abeere nga agenda mu buwaŋŋanguse. Kakati kino kikosa gavumenti ya Mwami Museveni oba nedda? Kubanga bye buvuddeko emabegako awo twakola analysis mu nsonga ey'okuba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu okuba nga yeekwese era nga gavumenti teyamukwata mu ngeri emu oba endala, kiyina engeri gye kiyamba gavumenti ya Mwami Museveni newankubadde nakyo kyali kigiteeka ku bunkenke. Olw'okuba Kyagulanyi yali mu kwekweka, abadde mu kwekweka, tewabaddeewo misango formale gibadde gisobola kuteekebwa ku gavumenti ya Mwami Museveni nti oba baamukwata under house arrest, nti oba baamukwata ne bamuteeka mu kkomera kyokka nga talina musango, wabula ng'ate bagezaako okumunoonya. Era ne tulaba n'okulaba munnamateeka wa Robert Kyagulanyi Ssentamu, omukulu Robert Amsterdam okuva ali mu ggwanga erya Bungereza ng'agenda maaso okutegeeza nti ebbaluwa z'awandiise za kuba nti bakaka gavumenti ya Mwami Museveni amateeka agafuga ensi yonna gawaliriza gavumenti ya Mwami Museveni okukakasa nti Robert Kyagulanyi Ssentamu egenda kumukuuma nga bwe guli omulimu gwa gavumenti era nga ssemateeka wa gavumenti ya Uganda bw'alagira awamu ne ssemateeka w'ensi yonna w'alagira nti gavumenti yonna erina okukuuma
abatuuze baayo bannansi baayo babeere nga tebatuusibwako bulabe. Robert Amsterdam nnamateeka wa Kyagulanyi ze zimu ku bbaluwa ze yavaayo okuwandiika nga kw'otadde n'endala nnyingi nnyo ze yasindika mu mikago nga ogwa Commonwealth gibeere nga gigoba Gen. Yoweri Kaguta Museveni n'eggwanga erya Uganda oba gavumenti ye mu mukago ogwo paka nga Uganda ezzeemu okuteeka ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu awamu n'okugoberera enkola eya demokulasiya. Wampuliriza ku Point Media UG, gavumenti ya Mwami Museveni newankubadde ebadde enoonya Kyagulanyi ng'ekyegaana, naye ate ekyokuba nti abadde aliira ku nsiko kibadde mu ngeri emu oba endala kigiyamba, wabula kaakati afulumye agenze wabweru w'eggwanga. Era ssaawa yonna teweewuunya gwali ku Point Media UG nga tukutegeeza nti tugenda kuba tukutuusaako live ku biki Kyagulanyi byakolera mu mawanga ag'abazungu. Mu katambike tumuwulidde ng'ategeeza nti Nuupu Diaspora Chapters ez'enjawulo nga bwe ziri agenda kuba abatuukako ssaawa yonna yonna okwengejinga mu nsonga ez'enjawulo. Kakati mu kaseera kano kye tugenda okukola kulinda bulinzi kulaba kiki Robert Kyagulanyi Ssentamu kyagenda kuzzaako, era ebyo byagenze mu maaso okutuusaako engalo ze bigenda kuvaamu bibala ki era bijja kuyamba bitya Bannayuganda naddala abo abanoonya enkyukakyuka. Tulabe n'okulaba oba tunaasobola okufuna okwanikula kwonna kwonna okuva mu gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni, era bwe tunaakufunira wano ku Point Media UG tujja kuba tukomawo okutuusaako updates obutereevu ensonga obeere nga ozimanya. Sigenda kusukkawo wano, mwebale nnyo mwebale ddala okutambula naffe ku mukutu. Mbagalize olunaku olulungi ne weekend ennungi olutwayizaamu era mweraba.